Altesa Studios, impacting generations. Switch your bulungi Mujima kwanza babu tunze Kuzude ngwe wange Onzingi dene zete Kambuli nene mama wange Kumamu masu agange Tori somya Ene wange, e wange Kweba somya Amazo gange galamula Ngwe itira chuse ni Omutima wange gwalonda Tukwa Umanyi Kuliwe nkula wango siri kilidi Nangi nsoberwa Hati njogira nani, ya gala nivyo kizenze kwa? Kakati, aluo embera, olio mwalo mumanyi mkwano guonu, gwena gamba ko. Ea jawano, nani, Shakira, Shakira, webito, webito, yeye? Ya komeo. Mbade mani na mkoba wano, ya wadazi kola juu. Kakati, yaze munange simanyo inacho wa mugamba kubye nagamba nina bina mukaza kaza mukao naye mubyonna byonna natukundo ino okumanya abanno abantu bagende kitono nyo nyo abantu sibangu Mera nzo yo simunange nyo. Simunange nyo. Neba no. Obedi yo muno. Asinga kuoyo. Inako. Aina ibi alabe ya gabi. Ebyo byo wanchuzula. Jaba dano nyeji. Munange. Muno yazi wano. Ngaringa yetonda. Chira ganti biya yugira. Yalita bikakasa. Bwatyo naye mbuzamu bwaba yali tabika kasa ate lwaki yabingamba aha Shakira Shakira anyway simanje abadayagala naye kati alabika bafuse ekizibu mwana ngenda kumugoba Chobo manya tulinambega munda mwaka wakawa. Mwaka ne uubilako. Sandi fudemu na chizivunga ye uubilako unzi. Katatata nseno kwe uubilako. Bwema chabana bala webatandika. Ngawa galo kweteka. Echo sige na chikiliza. Aja. Era na wade ntude wano. Nankote somu tuwe guange. Naja. Osivi yote ya misantali. Nemugamba ategwechi kwe kungamba agagamba ako ha shakid checho naye waluone ekirala mugisha anga si chamulaba mugisha akole wansi ku garage kati bye bimuntu alira obudde naye bwati tukanga kwagala ko sendo jja kumulaba Mugisha okubanga ne simu tajankubira. Kugambe bwali tukanga yetaaga sente. Ojja mulaba. Kakati ndowoozo jukira luli bwe twayogerako bwe nagamba ko nga alina akasente kakoze eki. Kansabye. Nzijukira. Ne nkugamba okole eki. Oyogereko naye. Kakati nafunyeewo akasente.
obadde wafunyeewo. Okay. Kati nja mugamba akunoonyeko. Naye nkubuulira mugisha gw'omusobola. Era ssente wemba ngendo zimuwa. Gw'ogenda okwata ssente. Omuwe ndowooza wanaagikolamu ekyamakulu. Atewali buzibu, tewali buzibu. Kyemmanyi bijja kuba birungi ng'ebyo byonna nange leeta ng'ebyo. Osegera? Kubanga tekiina mutawaana kati akukaku. Naye nze manager naye nga tompeereddeeko kaseke. Ndabako n'ejjiiko, oba bagabirako ejjiiko? Jjiiko, mweri muno munda, ogenda kukanywera muno munda, ejjiiko mweri. Oba osooka oyingira okanywe, oluvannyuma ogenda oleeta emmere. Kati. Then ekirala, kiki nga nze tomuka bulungi, we nkuyita weebuzaabuza. Ndabika leero siri mu mood, nkooye. Lwakuba weebuzaabuza naye nze ekyoyitamu nkitegeera. Ate mpulira nga njagala mbeeka engeri gye nkikyusaamu. Maneja ekiriwa. Naawe ove mu kuyiriba. Oli mukazi mulungi. Yes. Oli mukazi mulungi laba wenna figa. Laba Katonda yakutunda n'akuwa ekyenyi ekirungi entumbe yonna. Mpulira nga wandibadde okyusaamu. Okitegeera Monica? Maneja. Bye njogera mbika kasi. Kankuleetera emmere. Leeta naye oyangu wako ye? Kati oba yogati ono mmuleke? Musange n'akajiiko. Ndabyeko kajiiko saagala ompe kaseke. Nno tekirina buzibu osobola ne banno bbalagako nti olina yogati. Wo ate kirina ki? Otambule wonna w'oyagala. Kyokka ondeetedde na munene. Ogenda kunywa ne banno baweeko si kiri sheya. Kandiyete mmere ngena mmonyo era wano bajja mmunsaba. Ogenda kasanga? Ngenda kasanga kandiyete mmere manager. Kale Monica. Mukama Katonda yawu omwana olwo. Naye abasajja bakimanyi abamuzanyirako nti mukazi mulungi nnyo. Ngenda kulabya omwana ono essanyu teri nnaku. Ave ne mmere. Atisi abeere ng'anywa. I just wanted you. I haven't been a real way yet. But you know what? I'm going to be did that way. We're going to be did that way. Ntan. Now, put me a jinny. Mwakati ya kuva wiki elisi na kula mamati wako mawoyo mba chichi buzibu. Na kutumieji. Mwa ntumieji. Bayara kusumbua. Kubanga ni omazenga tori wakatate wakako maonga mbo inabiyo ntumi. Kuva wiki elie wedi tori watoko mawoyo mba mbo inabiyo ntumi. Na ya wakazi mabazi. Bayara kumanyira. Bayara kumanyira. Tango zeti. Bayara kumanyira. Natukuna. Ato badechi. Nkulabu ukaba sivitegira. Chichi. Ntaro ina magezi. Ama? Oina magezi. Tova kukuma waneno mba demere. Mba demere. Eh? Natukuna. Nze nsobolo kukuba. Ntale nsobolo kukuba natukuna. Nze ngapo ndaba wano. Kale no mtunuri na weye kaza. Toina aso ni msajago. Nkukubi. Ova kumba mele. Katonda wange. Omaze wiki namba tori iwo. Okomi otu. Ebi biotandi seye. Abakazi weyo bobele mba kutumye kuja kukuba. Bakazi chati. Ntari ova kolashi. Ntari watandika dino fune chilo uzo chokuntu uzako lui.
Echo che siro tangako. Wabula nkubuli ni saka na mtumako. Tambulo mvile Jehova. Genda. Nze. Ndale nkubegwe. Evyensi bizivu. Aha. Na kugamba tugenda funa mirembe na tukonda. Paka ngovude kumusajja wanyi. Ochidavejo. Chenani kugamba. Aha. Ate ntandika butandisi. Bobo yagala emirembe. Bawanga oyo ntala omulaba mwesonyiwe. So funa abasajja mangi boyagala. Mwesonyiwe ogende okola ebibyo nange nkuleke. Akati natukunda ensonga eriwo njagala kuddayo okukola. Ezo zikyali nsonga wano? Ate lwaki si nsonga? Anyway, nze sikulinako buzibu. Genda yonna gy'olaga. Ekikulu kya byonna kasita ombeera wala. Natukunda okyanyiize ku bintu biri. Maama obadde oyagala nsanyuke? Nsonyiwe taata. Nze mbadde sikimanyi nti ate wonkuba oyagala nsanyuke. Nsonyiwa. Mwenye ntya. Naye nakwetondera. Nze kati kankubuulira ekigambo kino. Ebiseera ebisinga ndabika oba naliko ki, nange simanyi sijja kulimba. Kuba kuva butonze ekitonde ekikazi. Anti bwe muti we mutandika. Mutandika nga kuba. Nawoza sorry. Bwamala eyatandise n'oluyi azaako teke. Bikonde kuba ngwala. Maama nga mwana wani gw'ojoga bw'otyo. Kakati bw'onankuba oluyi n'ongamba sorry munnange nno n'ensonyiwa. Olala n'oleeta ekikonde n'ongamba sorry bwe nti era n'ensonyiwa. Ng'okafuula kaze mpaka lw'olituuka okunkuba engwala mpaka w'olituuka okunzita. Ndayira sisobola. N'ekirala. Bw'otyo okwo kwennyini okulayira kwe wakola nga siri kutuuzaako luggi. Ye nga ntandika ntya, maama wampadde emmere. Simanyi kyabaddewo. Oba onanzikiriza otya? Simanyi kyabaddewo. Naye gwe mulundi ogusooka, lwaki tonsonyiwa? Nga n'abatamivu abeefuula nti tebategeera. Beefuula mbu banywedde omwenge avuddeko. Buli kyakola aba akitegeera. Buli kyafulumya mukamwa aba ategeera byayogera. Kati ssebo gwe omuntu atanywa mwenge oŋŋamba otya? Mbu bye wali okola wali tobitegeera. Waki okubiddwa nti watandise okubbirira enjaga? Ntale simanyi ngeri gy'ogenda kunnyinnyonnyola kikolwa kye wakola. Natukunda. Sinywa mwenge kyo kituufu. Naye nange nagambye. Simanyi kyambaddeko. Simanyi kyambaddeko. Gwe ne manija nkwatagana kitegeeza. Lwaki olanza? Kumanya embuuza njagala kumanya. Manija. Sina nkwatagana gye nkwatagana naye. Just customer wange angula kamera era ngenda mmutwalira mmere tewali kyamaanyi. Tebinawo nkwatagana yonna. Tewali nkwatagana customer wange. Nze mbadde mmanyi mulinawo enkwatagana ye gwe naye gwe ne manager. Nkwatagana nze ne manager? Teriyo. Teriyo. Kati ekiriwo niwe mwagala tekinambuzibwa.
Choga mwado ya galani ni manager. Chintu ya chogo mwama ntikuto mwagala. Mdaba tichina mbutu mwagala ni manager kasta mwagala. Mwagala na. Toko mbuhile, buli jogwe ni manager mwagala na. Just wakatandi kabutandisi. Nienze mbade ni na mwendo uzanti. Chila ika, ayagala kwe. Ndwa chora uzanti ayagala nzi. Temwina huku watakana yu nagu na hii. Nzi chili free. Nwe kula bie njagala ntuali mazu. Tawali huku watakana nzi na manager. Customer wange. Mutuali na mmele. Etane mbala neva. Sina nkwatagana na manager akuba. Nekanze mo ulira nti gwe naye muine nkwatagana. Manager akwagala. Njagala. Badde simanyi tewali buzibu. Tuchina mu buzibu bonna. Sichina mu buzibu naye neewonyeza okubanga mukwatagana. Nenganda banga kiringa ekikulu nnyo. Kulaba mu chichikunyizemu ko kobolere just neunyiza bwe unyamba dese chisubira ndaba we kanze muko chenkugambi ndaba we sisemu ante kati nesisemu orensonga bade subira nti gwene manager muine nkwatagana munenze na we kanze nyombulire chiriho nyizo tofayo mukwano tofayo Tofayo. Chine unye siza checho kwa limbade sichisubira. Esege na mkwano. Tawali chama inewa muba mwagana na tawali uzi. Naenze na mula ikamuine mkwa. Takana nubukuba mkunyo nyo densonga yange. Ndaba weska we kulabu. Njua chola uza nti ola uza wali mkwa. Mkulaba. Nejusa. Nange ruachi nakoze chintu echo. Nchebu uza simanyi. Wakoze chache intari. Ntale wakoze chaachi. Kuba, njijukira. Nzo omuntu gwe sobola tuusa ako wadde. Kamulumia wadde rugalonga rugenda kumulumia. Ndoza yegwe. Na ye nange simanyi. Ndoza wakubye nyoko. Nanso nyuma na ye busungu bwe bunji. Na ye? Nsaba kunsonyiwa kuba n'ekirala kati kankubuulire. Omuntu bw'obeera nga tovudde waka na mikisa. Nze emikisa gyange njijjawo. Kati bwe siive najo wano. Kati simanyi ngenda kukola ntya. Lwaki tonsonyiwa? Kakati naawe okiraba bulabi. Nze bwe ngenda ku mulimu nga sigenze nga sifunye mikisa kuva wo. Olunaaba nakola ki? Mukazi wo gw'osobola okuggyako emikisa ng'ogenda ku mulimu. Nze emikisa nina kijja wo. Kaakati ssebo oyagala nkuwa emikisa ng'ofuluma. Bodda ng'oyingira oyingire nga bwe wayingira luli. Oyingire ng'onkuba. Aga Katonda ekyo sigenda kuddamu kikola. Nange nali manyi nti tosobola kunkuba ntale. Nsaba kunsonyiwa. Sigenda kudda mu kikola. Ndayira okudda ku bbeere lya mmange. Sigenda kudda mu kikola. Naawe. Nedda. Banaye. Sisobola kuva wano. Nga sifunye mikisa kuva wuwo. Ningenda. Nenkola ebintu ne bitereera. Nsaba busabi mukwano. Onziriremu. Saba kunziriramu. Nda mkwano tugenda kumfuula kagoma. Iye nkoleji. Chobo kola genda jola gato davidi dayotala. Wachiri mbeda. Wachiri obeda joli. Ne mbeda wanonga siku bidwa. Kubanga ntale nuona kolachi. Nchimanyi kati chobala. Nchimanyi itale chobala. Kati olabika. Oyagala tandika kuntuntuza nfulume ngende. Ofune ku bakazi babo bobera na yeyo. Olete waka. Ntare. Olimba. Ato osaga na mulala sinze. Soko leke.
Nzi mbala kufulumia wano. Chobala. Ndete bali. Mbela na yeye jewe fula nchogenze safari kola. Okamye nume. Sweetie obulu njibwa busuzi. Mumotima kwanza babu tunze. Kuzude gwe wange. Onzingi dene zete. Kambuli dene mama wange. Umamu masu agange. Tori sovya. Ene wange, e wange. Wepa sovya. Umamu masu agange. Tori sovya. Ene wange, e wange. Wepa sovya. Mkwe tira perfecti. Amazo gange gala mula. Mkwe itina chuse ni. Omtima wange gwalunda. Kali wanu inamili.